njagala batuusa kubanga nkimanyi mukozesa data mungi nnyo abalobudde mulina butono ate nimbanga musobola okubanga muliza information yange so njagala kubaza mwana bawuliza n'abagoberezi bange mwebale kumbeerako mwebale butanvaako mwebale kulwana ntalo gye siri kubanga nzulumu mbanne base entalo ne zibalukawo nze simanyi nako nine muzirwana muziggusa so njagala kubebaza mwenna abavujjirira struggle mbaagala nnyo newankubadde mwaggwamu amaanyi njagala kubasaba muweddemu amaanyi ng'ate tutuuse ku kinyusi so njagala basa musituke ng'obudde bukyali alright olwaleero njagala tandika programu eno nga nzijukiza buli munnayuganda alina gy'oli omulwanyi gy'oli ekituufu kiri nti twetaaga okwenunula tukwetaaga mu mitendera gyonna egy'enjawulo saagala mugoberere tv ne radio station zonna eziri mu uganda kubanga zonna nfu yo seeri tibahabulwa tabaisira omutano mwakarekezi yasasula media tesobola kukuwa information entuufu okujjako okukuwa information enfu saagala babalimbe ngenda kubira omulago kutakungula eri bannayuganda mwena bali ku social media one abali ku facebook bambi mwongereemu omuliro bw'oba omanyi nti waggwamu amaanyi olwa struggle please yongeramu omuliro kubanga Museveni akozesa obukodyo bungi nnyo okubamalamu amaanyi abalwana mulwane abali ku facebook abali ku twitter please njagala kukubiriza omulango ogutakungula buli munnayuganda yenna ali ku twitter please ngenda kukusaba kozesa twitter account yo okuexposinga Museveni ebikolwa byo by'obutemu ebijjudde enge bibali mu kukola please mutuyambe mu exposing omuntu oyo kubanga tukooye efuga bbi n'okuba nti batta bannayuganda mu ngeri ey'ekyeyononero wetwogerera olwaliro waliwo akatambula ku social media akamuganda ffe kakwenza mukalabi bulungi nnyo nkyakanoonya wano nesindoza sinnakafuna nkyakanoonya wano kamale okulaba wano male okulaba wano akakakwenza lindako male okulaba wano nkafunyeeko nendoza mukalabyeko nyinza okuba wano kanvuddeko njagala mukwate akatambi ka muganda ffe kakwenza mukatambuze ku Twitter, ku Facebook, ku WhatsApp, ku Instagram, ku Snapchat, mu UN, mu AU, mu EU, mu Pentagon bulwamu. Tulage ensi nti ebintu bye twogera nga tuli ku social media si bya muzannyo. Era mutambuza akantu ako. Njalo tumira ku baganda mwenna batuta warriors mwenna bali ku Twitter bawandiika mwe bali nnyo mu mugomokola. Video tenatandika nkyali ku sinatukola na kigula rugi. Njalo ko baza muganda Faustin Masaba we bali mu gwokola okubiriza abantu ogenda ku Twitter. Njalo kubiriza muganda wange go bayita muganda ngomulala Faizo Mayanja abera ku choto ne page abakubiriza ogenda ku Twitter. Njalo ko baza muganda ngo tuyita erinnya ligenze wa Spider Web mugoberera abantu awo batandiko bayigiriza engege mugula mu Twitter no promoting ebintu bino akatambika kakwenza kano kakulu nnyo olw'ensonga kalaga obutemu obukyayi ekko ne fubitirizi eriri mu Uganda kuba nti bakyatulugunya abantu mu .com era tosobola kuba mwana wa munno n'otuko mukuba n'omujjamu enjala n'omukuba emiggo n'omumenya amagu n'ogamba okyafuga eggwanga ate ng'abikola bino wagamba ayagala kufuga ggwanga kintu kisoboka. It is impossible. Era chovola bagadi mukwate abali ku Twitter mwe bali nyoba balire ddala abali ku Facebook abali ku WhatsApp abali ku Messenger namwe banyina fene baganda bafe mwenna abakolera ku TikTok mbagala nnyo mwe bali kola era mwe bali kutambuza information na ye nabagamba mukendeeza ku Twitter entertainment mutandika okukola ebintu ebi constructive nga biyambe eggwanga lyaffe okuyamba bannamwe video ziba zirese nga zetagamba na buyambi muzikole abetaga information okulakulanya eggwanga muzikozese nembaga mukose platform zammwe in future zijje bafuukira ekyobugagga oba ekintu ekiyingiza ensimbi so bagane mwena bali ku TikTok mbagala nnyo mwebale kukola mulimu mwebale kulaga talent gye mulina kubanga buli muna Uganda yenna asobola kubanga tulina talent osobola okukola ebintu bino so no mwena njala bategeeza era njala tandika n'akayimba kano mutegeere nti omuntu azaala ekibi era naye abeera kibi omukulu yoseri tibahabura tabasira mutano mwaka njala mutagira mutange Janet Kembabazi mutangena buli mwasola kubanga njagala bawa akayimba kano ngantandika nako then tugende maaso video eno mukimanyi bulungi ngoyagala okuzomwana ngongoli mukambe jolinga musika polisi lero yongereko nakino nkwagala sebo mubana benina yegwansingira nabali
olwo bumaze okulira ekibako byoli ekigenda okutunya abantu nga ojatebya kati n'ensonga eyo wali akatinyomi naye ngoyagala okutya omwana ekibongongoli mugambe gyoliva musika kolinzigire era oyongereko nakino nkwagala sebo mugwana benina yegwansingira nabali olwo oli bumaze okulira ekibako byoli ekigenda okutunya abantu nga ojatebya kati n'ensonga eyo wali akatinyomi naye Okay, sigenda kalwako. Mutambuze video ya Muganda Ffe Kakwenza, mutambuze video ya Muganda Ffe Maseruka ku Instagram, ku Facebook, ku Snapchat na buli wamu. Muwandikire EU, muwandikire AU, muwandikire buli embassy yonna nga mugisindikira obubaka. Nti bannayuganda bangi abatasobola kufuna media okubanga balaga tocha zaabwe. Muhoozi Kanyirugaba agamba ayagala kufuga eggwanga ate mugwira ebikolobero byakola mu Uganda n'ekitabo Yosef Tobasiro mutano wa Kalekizi abatandise okwagala okutta abantu okubamala mu Uganda nga ate bibakola byennyini biri mabega biriki bimenya amateeka. Njala tutandika n'ekigwalogi. Ekigwalogi kyayo njagala kigende eri buli Uganda yenna ayagala struggle. Ekigwalogi kya leero njagala kigende eri buli Uganda yenna ayagala struggle. 1. Nzize mbasomesa emitendera Museveni gyayitamu okwawulamu bannayuganda n'okukola ebintu bye kye tuyita divide and rule. Ekigwalogi kya leero bakiyita divide and rule. Tusobola tutya okuva mu divide and rule tusigala nga tukola ekisookera ddala. Bwe tubanga tuli mu lutalo tuteekeddwa okuba nga tulina common enemy omu oba omulabo omu yeyo seeri tiba habalo tabaisa omutano wa Kalekyezi. Emmundu zonna tunazisinuliza yo seeri. Tuleme okwerumaŋŋana ng'obwana ow'enjala. Kubanga nze bwe nkwata okugulu gwe kwata omukono, bwe nkwata omutwe gwe kwata ekibegabega osike tutwale omusajja ono. Museveni kyasinga okukola yawulamu abantu yayiseewo biye. Kati ngenda basa mwenna ba social media warriors unawe muli. Temuddamu kuwuliza kiboozibozi kyonna kijja ku media nga owa Nuupu alwanyisa owa Nuupu munne. Kiba kitegeeza nti tuzannya kaadi za Museveni z'ayagala. Nkiddamu buli muntu yenna ng'ali ku media ng'oli social media warrior, please tetuzannya kaadi za Museveni kubanga yasinga ozitegeera. Buli lw'abaawulamu struggle ebe yononeka, buli lw'abayingiramu struggle ebe yononeka. Tuconcentrate ku kintu kimu Museveni. Nabagamba struggle bweggwanga ffe tujja kwesanga twemaliriza ebyaffe naye kati essaawa zino. The moment kasita tutandika okweyuza amasaati ye Museveni aba akola. Kino akikoze ebintu bingi nnyo abitadde ebintu bingi nnyo kuba nti yawulamu abantu bano ffe kitajja kukkiriza. So ngenda basaba nti olwalira ekigwalogi kya leero tu focus tudde ku mulamwa. Ebintu by'okuyomba, eby'okwerumaŋŋana, eby'okwekuba tebijja kukola. Tusigale ku struggle nga tukola ekintu kimu nti twagala struggle egguke. Kubanga buli muntu alina olubimbi olw'okuggusa so si nti ate buli muntu alina okulumba munne nno. Ebintu by'okulumba tubikomye. Era omuntu yena goda nga azannya kaadi za Museveni nga wa Nuupu atalwanyisa wa Nuupu oba wa Nuupu akuba wa Nuupu kiba kitegeeza nti ezo kaadi za Museveni zasinga okwagala. Tukimanyi tetuli batuukirivu naye ate tulina omulamu omutuufu gwe gw'okulumba Yosef Tobasiro mutano wa Kalekizi omuku wa left and right and center okuba tumujja kuki mu bintu byonna ebiriwo. Ekirala ebiboozibozi ebitambula ku media muleke bisharinga bibajja ku mboozi ennene. Nabagamba Yoseri agenda kukola buli kyayagala okubanga abajja ku media n'okuba buzaabuza. Nabagamba Museveni agenda kwokya buli ekyetaagisa okwokya mu Uganda naddala mu Buganda wakati bookya buli ekyetaagisa. Era ne baga business bagenda zoot ne mbagamba Museveni bagenda goot ne bagenda kukola buli kimu. So buli muntu waliyo please nkugamba ebiboozibozi bitambula ku media byonna bisasulire bulungi nnyo. Londa mu bikugasa ne bikutwala mu maaso. Si buli ekijja nti ogenda kitwala kubanga Museveni wasinga okwagala. Divide and rule. Kasita kola divide and rule aba akujje ku kyolina okutegeera ye n'akutwala ku kyayagala okole ki owulirize. So nno njala kutandika video eno bulungi nnyo olwaleero buli muntu agenda kunyumirwa kye tuyita video. Ekigwalogi kiwedde kangende ku information endeese. Nga sinagenda ku information endeese njagala mutagingire Yosef Tibahabalo Tobasiro mutano wa Kalekyezi mukyalo gye Tikemba Babazi family yaabwe Muhoozi Kanyirugaba n'abalala njagala bere ku video eno. Naye before nga sinatandika ngenda kusaba family z'abantu bano wammanga please muve mutegeeze ensi abantu bano gye bali. Family ya Inspector General of Police Okoth Ochola please muve mutegeeze ensi Okoth Ochola ali luddawa. Family ya Moses Ali muve mutegeeze Moses Ali ali luddawa. Family ya Jacob Olanya muve mutegeeze ensi Jacob Olanya ali luddawa. Family ya General Eli Tumwine muve mutegeeze ensi abantu bano gye bali.
otherwise bana abantu bagenda kutta ba public figures mpola mpola ngomulambo bajeyo gumuli baguteeka waawo ekyo ne kiggwa kubanga bakimanyidde bagenda tutuuse ekisira nga tuli immune ku bantu abafa public figures nga we don't care ekyo kijja mpaka nga kituuse mu njuyo olwo n'olumwa n'oga nedda ekimala kimala nkiddamu bana basajja bazanye ekintu bakuba ejjinja mu kisaka ne bateekawo ekyo ne mutakifaga oyo afudde agenze katutandika okumanyira nti gunne bwafa we don't care nenga tetumanyi value ya muntu oyo mu Uganda gyalimu ye system egenda okujja nga batta omuntu ne tubeera awo yafudde agenze kiwedde nenga abantu bano Museveni kyayagala okukola soko jjo abantu bonna abamanyi history abantu bonna abategeera wuzi Museveni babajjewo omu ku omu ekiddako tugenda kubeera immune yenga akola byayagala right now omuntu bwafa we don't care nenga ate ekintu kiki ebintu bigenda maaso nga tubiraba kati njala tandika olwalero na information eno tulika tugende maaso luli najja ne bagamba nti nali njagala kukola program nga njogera ku Honorable Segirinya Muhammad naye ne bagamba no kansoke holding mu katono olw'ensonga nti information gyenfuna eyinza okuba nga yeetaagisa Honorable Segirinya nyine okujja okweyogerako ng'omuntu kuba saagala kusala kigambo na kuwayiriza muntu naye njagadde mutegeere lwaki Honorable Segirinya Muhammad ali mu komera era lwaki tasobola kuvaayo kwogera bintu byalina kwogera ekisookera ddala Honorable Segirinya Muhammad gwe nina okwogerako yekka ebisigadde eno information nagijje mu drone zange nedala gyenzize enkola etandika bwete munnange bannabyabufuzi nga mumamanyi Honorable Segirinya akoze bintu bingi nnyo era abadde munnabyabufuzi ayogera naye kyenjagala osooka omuwa credit mu byonna nti ebintu ebyamusabibwa okukola ku mukulembeze wa Federal Kyagulanyi Ssentamu yabigaana era buli aliyo ng'onenya Honorable Segirinya Muhammad munenye ng'omulekamu olw'ensonga ebintu ebimusibiza mu kkomera nakatukutuka olwaliro byali bikwatagana Robert Kyagulanyi Ssentamu bye baali baagala akole ku ye n'agaana byatandika bitya kubanga wenjagala okuvaawo ngende mu maaso olwatuuka Honorable Segirinya Muhammad musajja musiraamu ng'ayingira ebyobufuzi gamanyi tibyo bya sente entono bya sente nyingi munnange ng'asinkana mukwano gwe oba gwe yaleeta mukwano gwe gwe bayita Ham Kigundu oba ng'omuyita Hamis Kigundu nga mugamba Haji njagala mukono gwo kubanga agenda kwesimbawo naye njagala funding oba njagala kunsponsoringa sente ezo nja zikuddiza nga mmaze okukola ki okutereera Ham kye yakola ng'atandika okupoka omusimbi ng'aguwa Segirinya Muhammad nga Segirinya akola byalina okukola nga munnabyabufuzi unfortunately Katonda ng'amuyamba nga Segirinya ayitamu Hamu Kigundu sente zino teyaziwa Segirinya ng'ambuulira nti sente zino azimuwako ku kintu ki ye yamuwanga buwi sente Segirinya ng'akola byalina okukola nga munnabyabufuzi nga biyitamu olunaku lwatuuka nga sente zakimulaetinze Honorable Segirinya ng'amala okuwangula akalulu bw'amala okuwangula akalulu gundi Hamu Kigundu Hamis ayita Segirinya amugamba jangu Segirinya agenda sinkana Hamu ng'amugamba munnange nno manyi nti nina wenjagala nkutwale olina gwolina okusinkana tubeke ensonga zetwogera ku bintu bya ssente kumbe batwala Segirinya ono ng'abamutwala tamanyi gye bamutwala mu mmotoka gye bamutwaliramu mwalimu ne Muhammad Nsereko eyeyita member wa parliament wa Kampala Central bamutwala nga bamutuusa ewa Muhoozi Kanyirupama bamutuusa ewa Muhoozi Kanyirupama nga Muhoozi Kanyirupama muga nti sente zobadde bakuwa okukozesa zibadde zange naye sente zino sikyazeetaaga kubanga nyingi kyenjagala onkolera ekigambo kimu kiri bwe kiti njagala onkolera mission emo Segirinya nga bambuuza mission ki nga mugamba twetaaga tukuwe mission nga yakujja obulamu bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Segirinya yennyini gwe bagamba okujja obulamu bwa Sagitamu Segirinya ng'asooka afaako eddakiika omuntu bw'akugamba ekigambo ekikishookinga nawe kennyini osooka n'ofaako eddakiika Segirinya ng'asooka afaamu eddakiika awo nga mugamba sooka ogende weetereeze oba weerowooze tunakuddira ng'osobodde okukirowoozaako Segirinya mu mutima gwe yagaana kubanga yali tasobola kukola kikolobero ekyo nga munnange Segirinya afuluma ng'atambula mu kutambula bano abasajja baategeera nti Segirinya tagenda kukola kintu kino ekituufu Segirinya ye tasobola kutuusa bulabe ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga abadde ebbanga ddene nnyo ng'amukampeyingira ate ng'amwagala amwogera nga pulezidenti we era asinga bangi abataayaaya munnange ekiseera tekyali busa Segirinya Muhammad ng'akola ki nga alinnya agenda e Netherlands gye agenda mu biseera ebyo nange baali bantadde emabega w'emitayimbwa emikono gye gitawumira muwemba Segirinya bw'atuuka e Netherlands yali yagenze mu ssomero bakola mikwano gye
bwe yawulira Mawulire nti bankutte naye n'ateekamu amaanyi ge naye Katonda nga bw'atabeera na programu ntuufu kubanga ye amanyi kiki kigenda okuliberawo enkya munnange Segirinnya olwava e Kampala ng'agenda Netherlands kumbe Muhoozi Kanyirugaba n'ekibinja kye ky'aba mafia ne bategeka okutandika okusaanyawo bannayuganda mu disitulikiti y'e Masaka n'okuteeka entiisa mu bannayuganda nga bateekawo bijambya group eno ya Muhoozi naye ng'edumibwa omusajja gwe bayita Kalekalekezi Kayihura nga batandika okussaawo bannayuganda naddala abaana ab'enzalo y'e Masaka batematema okwagala obattamu abantu abayitirivu batta munnange bano basaawa nga banoonya ani gwe bagenda kikwasa bo nga bagaka tugenda kiteeka mu Segirinnya Muhammad munnange musajja mukulu teyamanya mission ki eyaliwo omubegaawo Segirinnya nga ava Netherlands ng'akomawo e Kampala olwali okutuuka e Kampala nga bamukwata bamugamba nti gwe ne Ssewanyana mmwe mubadde emabega w'okukola ki w'ebijambiya bino ng'amukwata nga bamussa munda mu kumussa munda bamuwa condition nti twagala oveeyo olumize Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yali emabega w'okutema abantu bano n'ebijambiya era n'akabinja ke akabayekera Segirinnya Muhammad omusajja omusiraamu ng'agamba kafuuwe sisobola kulumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga bino tabimanyiiko naye kennyini bino sikola ki sibimanyi era nga Segirinnya akola ki agaana nga wabeerawo akavuyo akaaliwo nga bazanyisa maama omuzannyo nga gumulemerera maama ne bagezaako muwa ssente ne statement azikole bate Segirinnya lezigaana essaawa zino we twogerera waliwo obukwakulizo baagala okuwa kya Segirinnya Muhammad asobole okuba nti bamujja mu kkomera naye ng'omuzannyo guno nagwo munene gutya nabagamba nti ekigendera kya Museveni kyamutwala ekkongo waliwo ebintu bingi nnyo bye twamusuuza teyagenda embw anoonya ADF wabula yali agenda teekayo obubinja bulumirize nti bukolagana Robert Kyagulanyi Ssentamu kwata omusajja wa Katonda musibire mabega w'emitayimbwa era mu kintu kino kyenyini condition donors nze ngambye nti bagambye Segirinnya bw'aba asobola okumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu nti y'omu ku bantu abali emabega w'obubinja obuli ekkongo bw'abayeekera bw'anaava n'asobola okukyogera basobola omuta abaana batakyogedde then tebasobola muta naye nakino baagala kuzzaamu nnyina asobole okukiisa omwana ono okukola ekintu kino Segirinnya kyagaanye era kyenva mbagamba nti yenna omuntu ali eyo njagala okugamba sabira nnyo Segirinnya Muhammad ekintu kye yakola kya buzira nnyo abantu abasinga obungi asobola okwewussa najja n'agamba nti nze munnange kasita neefaako bumu kangende nkola ekintu kino Segirinnya yagaana okulya mu Robert Kyagulanyi Ssentamu olukwe n'okukkiriza ebigambo bye baali bamutaddemu abikole awo olina okuweera omusajja ono credit nti yagaana era Segirinnya musajja nnyo ne bw'aba ali mu kkomera essaawa zino yagaana okukola ebikolobero bye baali bamugambye abyogere ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ali emabega w'ebintu bino byonna newankubadde buli muntu abeera n'ebizibu bye naye ekizibu kibeerako ekisingako bw'abanga omusajja ono yagaana ebintu byonna bye baali bamugambye okukola ng'abikola ku Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya NUP he deserve respect era yeetaaga okulwanirira buli muntu ali eyo please gezaako nnyo okulwanira obulamu bw'omuntu aba akoze ekintu ekyenjawulo Segirinnya Muhammad he deserve respect era newankubadde omuntu oyinza okumwendako akakukoba kaki ne tukkirize nti omuntu kyaba akoze kiba kyamaanyi yandibadde tali mukumya oba ndibadde yakkiriza ddala yagamba kino sigenda kikkiriza era sijja kikola era yagaana okikola ngenze mu maaso era wetwogerera essaawa zino bagezaako nnyo omunyonyoogera asobole okuba nti avaayo akkirize bamugamba naye yagaana Muhoozi ono agamba bw'ati nti ngezezaako nnyo emirundi mingi okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu kigaanye ngezezaako okugula abaana bannuku bakole omulimu guno nekigaanye ngenda kukola ntya kati nno wane wabeera okulya n'okukomba essowaani abasajja bano bakozesa abaana ne bakojjawo wetwogerera essaawa zino muganda waffe Hamis Kigundu ali mu kattu era nga akattu kaalimu keekano wano wammanga bamukozesezza okuzimba ebizimbe ebiyitirivu ku ssente z'omuwe musolo naye wetwogerera essaawa zino bamuwa project ez'okukola zamulema muno muli mission ey'okumaliza Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayita mu mitendera egy'enjawulo egyamulema Muhoozi ono era gentegeddeko apulaninga okuggyawo Hamu Kigundu olw'ensonga nti zonna pulaani ze bamuwadde okukola okutuusa ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bannabyabufuzi abamu ze mulimu okukola muno mwe mwanne pulaani ey'okubba Diamond Trust Bank nayo neegaana mwe muli ne mission ey'okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu ne missions nnyingi nnyo ezimulemeredde era emulya nga omuvubuka ono atuuseeko obuzibu essaayo nga bamugye mu action temubuuza ani aba akikoze eyo nno information gye mbawadde ekwatagana ne kwezo ensonga kati video entuufu etandise naye olunaku lw'enkya nnyinza okuwalirizibwa okudda nga amaze okufuna nfunye information gye njagala okubategeeza ku nsonga ezimu eziri crucial ezikwatagana ku ssomero lye bayita SMAC awo enkomye kati ntandise
Wetwogerere sawa zino tebakulya coin tebakusiriwaza. Eggwanga Uganda liri matanka n'empale za Museveni kenyini afuga eggwanga Uganda yose tibahoro tabuseno mtanwa karekezi. Tulina government nya ezifuga eggwanga Uganda ate buli omu nga awa ebiragiro bye byanjawulo. Era waliwo nga bulijjo tuvuga nti waliwo okulwanira obuyinza ng'essaawa yonna oba gye bujja Katonda muyinza okuwulira ebifuba bibakugumye bitya. Omukulu Yosef Tibahabro tabasira mutamu wa karekezi nsi yaleta muzeyizidde ensanga bisibe. Amaanyi gamuwedde. Windows zaayika ate tebakyazikola update. Rensonga emyaka tegidda mabega. Agezezzaako okusaba obuwangwa obulamu n'ekikyagaanye. Muno mwazongira nga ali mu masabo akola buli kimu ekisoboka naye nabagamba tosobola kusaba magumba bulamu nga olidde oluka mu Katonda ng'ate ne bannayuganda sebangi. Omusajja ono ali mu buzibu obutategeereka olw'ensonga nti n'ebintu ebigenda maaso mu ggwanga ebimu tabimanyi si yabisayininga ng'akavuyo kali wano. Waliwo akakundi ka Janet Kembabazi Mama Assassin Mother of Death. Ayina akakundi ke kali mwani ye kennyini Mama Assassin kalimu muwala we Natasha kalimu mutabani we eyawasa muwala we gwe bayita Odrek Lwabwogo omusezi atunda ebiwowoolo akakabinja k'abantu basatu kamu ke kasooka n'aka Museveni kakubiri. Waliwo akabinja ka Salimu Sali ye alina gavumenti ye yawa orders akakabinja kakusatu. Akabinja kookuna ke bayita akamuhozi project bwe bubinja buna. Museveni awa orders ze ne zitakola. Muhozi nawa orders ze ne zikola. Janet Lwabwogo Natasha Karujire nawo wa orders ne zikola. Kitegeeza tulina government nyamu government yemu. Kyovola banti parliament ita sente zino onaita sente zino oyinayogera kino. Nenge kigendwa kiriwe kiti nti omukulu Odrek Lwabwogo yenna nyini cabinet efuge eggwanga lya Uganda. Era kyovola nti abantu batulondera ng'omukyalo ono eyita prime minister mukyala Nabbanja nali nkusuubiza okuwa erinnya n'endeerabira mukyala Robina Nakimwero kandiggumiza temuddamu kumuyita Nabbanja okusinzira ku ntegeera ye n'ebikolwa byakola n'enjogera gy'amamwentuka kubanga okumumwentuka kibi nnyo. Omuntu amumwentuka ng'omutogo babikulidde ku ggulu lyataavumbise ye mukyala eyeeyita Robina naye nga ye Robina Nakimwero. Abamanyi Oluganda olukusike ekigambo kye bayita Nakimwero kigambo kinene nnyo sisobola kinnyonnyola olw'ensonga nabagamba nti nze vidiyo zange siyiwaamu ntungo naye amanye erinnya lye bayita Nakimwero oyo mukyala ku bikolwa byakola n'okweyogeza ng'omutaamazeewo n'okwesesa ng'alinnyo obuliri ng'omubi alinnyo obuliri muwadde erinnya lya Nakimwero Robina okuva olwaleero. Ekigambo Nakimwero balinya Nakimwero analimanya n'alinyonyola Robina Nakimwero kumeta Robina Nabbanja prime minister mujja kwa maze ekube mu kibya naye ndowooza obamba sunne Katonda naye muyinza ogata erinnya lino ngadde nnyo kale ngera bw'owulira ekigambo kye bayita Nakimwero nyinza okumwa emba zange zino nga nkozesezza ejirita nkozesezza akamweno naye ebiddako nga mmaze okwemwa bye tuyita ebitulututtu ebyo bye tuyita Nakimwero naye ate oli gino Nakimwero bibeera mu bitundu birala eby'omubiri kati yo bayita Robina Nakimwero okusinzira ku bikolwa byakola n'okwemwentula ng'omutaamazeewo. So nno mukyalo Robina Nakimwero lekeraawo okwogera ng'omuntu atalinaamu wadde obwongo lekeraawo okusiruwalira ku bannayuganda ng'oyogera okinnambuka amagulu gasudde eri wenna weetadde olinganga olujja lw'essabo ng'ogamba wasoma. Tukumanyi nti Odrek Lwabwogo yalonda cabinet eno ng'akimanyi nti bakuba bukubi essimu ne bafuna kye baagala ddani okuteekawo abantu abamanyi okutegeera abaasoma. Mukyalo Robina Nakimwero eno message njagala egenda eri ewwo. Yosef Tibahabro tamusira mutalo wakaliza akozesezza abantu bangi n'abatuusa abatuusizza gwe naye bagenda kukozesa emiranga tojja giwulira sigenda kulwako ngenze mu maaso. Alright, wetwogerera essaawa zino ngamba twala kantindiggwa nabagamba olutalo oluli mu ggwanga lya Congo Yosef Tibahabro mutano wakaliza luyatandika n'olutalo tulugenda kubala wa wiiki emu oba wa wiiki bbiri lugenda twaddako ddala ebbanga eriwera naye nga ssente zonna ziva ku musimbizwamu wa musolo. Ekyatwala Museveni e Congo si kunoonya ADF byali byanfuna olw'ensonga takyasobola kufuna ssente kuva mu materekero ga nsi yonna okwewola nti ssente baazibba dda tebalina kye basobola kukola. Wetwogerera essaawa zino ekyatwala Museveni kwe kubba ebyobugagga bya Congo muli embaawo
zaabu n'ebintu ebirala eby'omu ttaka eby'omuwendo nga bitunda ku black market okufuna ensimbi. Alowooza nti olunaku olutalo lwa wiiki 2 lwa mwezi gumu ekyo kikafuuwe. Olutalo luyinza n'otwala emyaka ebiri oba omwaka omulamba naye nga ssente bakosezaamu wa musolo. N'amagye agali e Congo balina amagye ga bika bibiri. Waliwo amagye ge bayita funguwa barabara n'amagye agali mu kubba obubbi nga bugali station D okumonitaringa abasimi b'obugagga n'obifulumya. Kati bano abasagula be baana baffe Abaganda, be baana baffe Abasoga abanyoli bakuba amasasi ne babatta bali basigala nga babba. So omuntu aliyo nga gwolooza nti olutalo lwa ADF luno olutalo si lwagenda kunoonya ADF kuba ADF teriiwo. Eno bagenda kubba na kusaanyawo nsi ya Congo okutta bannansi ba Congo nga bwe kirina okuba kubanga bo bwe bakyagala okuba nti kigenda mu maaso. Ntandise bwe nti. Amala okuggulako wano. 1 minute, mumpe mu dakiika emu. Mumpe mu dakiika emu mala okunoonya wano bye nnoonya wano. Ntandise bwe nti. Eno buno obubaka njagala bugende eri bannayuganda mwenna bazadde n'abaana ab'obuwala bakyali e Kampala abatannalinnya nnyonyi genda kunoonya mirimu. Tukimanyi nti ensi Uganda wetuuse tekyali mirimu naye tulina okwenyweza. We twogerera Uganda eri mu katyabaga akatenkanika ng'abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi banoonya emirimu kubanga baasoma naye tebalina byakukola. We twogerera essaawa zino baana bawala abatwalibwa e Bulaaya naddala mu Middle East okukola emirimu egisinga obungi tegikyaliyo. Olwokuba nti bano balina mission ey'okuleeta abaana buli kaseera batwala temumanyi lwaki batwala naye ng'ekikulu kiri nti batwala abaana bano kubatwala mu buddo. Naye nabagamba ekintu kino kiringa musota oguli mu ntamu bw'ogukuba tolya bw'ogulekamu tolya oba tofumba. Tugenda kikola tutya? Kino kiri eri bazadde n'abaana kwebeereramu nti bw'olaba embeera embi osobola okwekyusiriza ne weeyiya. Bw'olaba ng'ekuyiiye ekusinze osobola okusala amagezi. Bwe twogera ngenda balaga ka video kano. Baana bawala abatwalibwa ebuwalabu bali mu kitundu kimu nga tebitundu bingi nnyo omuli abaana bawala ka video kano mukalabe ku mitimbagana akatambula naye njagala bwa information mugenda kutya ka video kano kaakano. Omudugavu wabonaabonera ku ddungu abawala abo bonna baddugavu bannayuganda bayiseeko ssaawa zibadde nga 9 akawungeezi bali mu kubonaabona e Saudi. Kanka baddiremu omudugavu wabonaabonera ku ddungu abawala abo bonna baddugavu bannayuganda bayiseeko ssaawa zibadde nga 9 akawungeezi bali mu kubonaabona e Saudi. Abe mulaba be bamu ku baana abali mu kitundu ekimu naye ng'abaana bangi nnyo abali mu kubonaabona. Njagala nzanye ka video kano mukawulire akalala ntandike program nga bw'erina okubeera muwulire bulungi nnyo ebibatuukako nga temumanyi. Kaakano abaana b'abantu batunze President Museveni otunda abaana b'abantu challenge naye muddidde abaana b'abantu batunze President Museveni otunda abaana b'abantu challenge me if you're not doing that because bana abakola bino osobola okuba directive and they stop it. Mukulu Kayonde gamba omukulu eguru tuwuliziganye Mukulu Kayonde akiliyalinga abaana b'abantu batunda mu budde Saudi Arabia akomyawo. Mukulu Kayonde tuwuliziganye akomyawo because buno bwe mutunda buddu omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'alunga. Njagala President Museveni, you challenge me if you are not promoting slavery. You are selling Ugandans under labor export. I want to challenge you. This is labor export. Baana bano abagenda ba domestic work abagenda mu mayumba. Mukulu Kayonde abagenda mu mayumba bwe baba tebali free nga batulugunyiziddwa to walk away even to talk or voice for themselves. Nabadde mu ministry eggulo. Wa ministry abuuza aba voice bakola migrant workers voice ekula biti ne mubuuza, do you know the meaning of what you are talking about? Can you translate it? It is a migrant workers voice, which means you have denied them a voice, therefore they are your slaves. Mukulu Kayonde, yes, njagala tuwuliziganye bulungi. Bw'ovaayo n'onenya omukulembeze w'eggwanga okubanga ya promoting slavery, let him challenge me that is not doing that. Ekiwandibadde okimenyawo. Saagala kukimenyawo. President Museveni bwe batovuddeeyo, I don't want to go political.
But we have tried our level best. We understand the levels of unemployment in the country. You are doing your best, maybe, when you allocate a labor minister who is so decorated also. You should because appreciate the president over that. I do not. Because Parliament has done its work. International labor export is internationally accepted. UN accepts it. And now if you come out and choose the president over the same, you need to withdraw that. No, listen to me. The president must come out and boldly tell the public what are they doing clearly. If at all we are sending Ugandans to Saudi Arabia, where they still promote debt bondage and this whatever kafara system. Kafara system is a sponsorship. UN promotes migration, it's fine. You can sponsor someone. Yes. But when sponsorship turns into a debt to pay back, then that is total slavery. Ontandike ddawo. Wetwogera bannayuganda abasinga obungi mulina kye mutamanyi. Kambaddize olugere emabega mujjukire bulungi nnyo. Mukimanyi bulungi mu ssemateeka wa Uganda ewandiikibwa obulungi bajjajjaffe ne bakitaffe abalwa mu biseera ebyo nga Museveni tannajja mu Uganda. Buli munnayuganda alina eddembe nga n'omulambo oguba gufudde gulina eddembe lyagwo. Naye okuva Joseph Bahabulo Tabasole mutano wa Karakizi bwe yajja mu Uganda n'emirambo bagicunya gitya. Nti omuntu atuuka okuba nga afiiridde makage poliisi nejja n'etwala omulambo ku kifuba nereka nga bakubye n'embooko kiki ekitwaza omulambo ogwo mbagenda kukola postmortem eyaki mulindeekaawo. Omuntu agwa ku accident ne bamutwala omujjanjaba ne bamuttira emulago bamusse kiki ekimussa ngenda kikunnyonnyola. Mujjukira nti Kampala mukono wa Kiso n'ebitundu ebirala byonna bya Uganda byalingamu abaana ab'okunguudo abayitirivu baddaluddawa ngenda kunnyonnyola. Mujjukire nti abalalu ng'oggyeko bambega waliwo abalalu abaataayaya nga buli mu kibuga nga mulimu abalalu bano baddaluddawa ngenda kunnyonnyola. Ntandise bw'eti. Constitution etugamba nti munnayuganda yenna ayina eddembe mu bulamu ne mu bufu ne bw'aba afudde ng'aweddemu omukka. Kitegeeza nti omuntu yenna okugibwamu ekintu kye eky'omunda aba alina okufuna olukusa okuva mu bannannyini muntu oyo afuna olukusa olumuggyamu body organs. Mu Uganda kyafuuka kya kiyaayo wa kya bubbi. Buli muntu yenna afa ne bwe bafiiridde mu nnyumba ye poliisi lwakiri ejja n'ekuba abantu emiggo n'etwala omulambo. Kiki ekitwaza omulambo nga bulina eddembe lyagwo okuguziika kubanga baba bagenda kuggyamu ebitundu eby'omunda babitwale babitunde. Programu eno gye mulidde omukulaayogerako gye bayita kafala. Programu eno mpanvu nnyo era yeetaaga okwegendereza ennyo nga njogera ebintu bino. Tutandise bwe tuti. Mu Uganda muwoza nti ebyobufuzi byaggwa, ebyobufuzi tebiggwanga ate bisobola kuggwa kubanga ebyobufuzi bitambuza ensi. Kubanga nakujjukiza kino nti buli lwakukaaga mu program ku TV mu radio station ez'omu Uganda ne TV kubeerako abantu abanalizing ebyobufuzi. Omuntu yenna gw'owulira ng'ali yazunga aliko olubale waabwe gwe bataasamira nga boza ebyobufuzi byaggwa mugambe agende mu nnyumba ye abeere ne family ye abali mu byobufuzi tujja byogerako mpaka ng'ensi ekyuse. Ntandise bw'eti. Eno kafara system gye mulidde teri mu Uganda wokka eri mu nsi yonna lwakuba nti ensi ezisinga omungi zaagigoba olw'ebintu by'ekiyaaya. Bwe twogerera essaawa zino mu Uganda nti n'omufuta alina ddembe era atulugunyizibwa n'agibwamu ebintu by'omunda ne bitwalibwa. Mu Uganda mw'osanga mwokka ng'abantu aba bulijjo bafa ne batundamu ebintu byabwe nga tewali muntu yenna akubye ku mudomo obadde okwogera. Mu Uganda tulinamu omuntu akulya bizinensi ne bamuyita Odrek Lwaboogo. Ono ye mutabani wa Museveni eyamutwalako muwala gwe bayita Natasha. Ono era nnyini bizinensi oba mafiya omukulu akulya programu ey'okutunda ebiwowoolo emitima n'ebyumba n'ensigo mu Uganda. Kobeere ng'oli mulamu, oli mufu, oli mulalu oba oli street kid. Ono ye specialist ng'akolagana mafiya ku international level okukola ebintu bino. Tutugendese bwetti. Abantu abasinga obungi temumanyi mu Uganda mu Kampala mulimu special hospitals oba amalwaliro ag'enjawulo agakola mu Kebera kye tuyita matches oba blood samples ez'abantu abanoonya ensigo, ebibumba, omutima n'ebiwoowoolo nga balwala ddala sigala yabatta naye nga bali mu nsi ez'Abawarabu n'ensi ez'Abazungu. Kino bakikola nga bayita mu ngeri y'okwekweka naye mwe temuyinza kitegeera olw'ensonga nti bannayuganda abasinga obungi twabula ekibuuzo kye bayita kino kiki era lwaki. Kubanga tetubuuza ate tetufuna answer okuba nti tutya. Amalwaliro gali mu Kampala mu sayidi z'Ebukoto, Ntinda, Kololo ne Muyenge eyo Wepo ne ku Gabalodi n'ebitundu ebisinga obungi Wepo n'amalwaliro amanene. Gabeereyo nga gw'omulimu gwa Kebera matches za kufuna abantu bagenda kukolebwako bintu bino.
ngira wetwogerera essaawa zino baana ba special doctors abasawo ab'enjawulo nga bo bakafulu mu kukola ebintu bino bafunyemu omusimbi omupya n'omukadde naye nga babikola kwani babikola ddi ani abikola bafunamu batya era bivaawo bitya yeeno program etandise giwulirize bulungi nnyo kanzire wano osooka embazanyira akatambi naye obutambi bwange baba olaze oludda simanyi ani andoga obutambi bwe bwonna sibulabako mani tuto obutambi bwange Nikirungi obutambi mbulina. Kasooka embazanyire kano. Judith Nakintu omutuuze w'Eruzira Kirombe ekisangibwa mu division y'e NAKACWA mu Kampala yava okwaba obwenga 12 Desemba 2019 n'ayolekera eggwanga lya Saudi Arabia ng'ayita mu kampuni ya Nile Treasure Gate esangibwa ekiwatule okukuba ekyeyafuna ezirabira abaana b'abataano n'okukyusa embeera y'obulamu bwe ng'atuuseeyo yawuliziganya n'ab'enganda ze n'abategeeza nti buli kimu kiri mulaala wabula nga bayise emyezi 2 ensimu kwe bayitanga okumufuna yavaako esimu nga takyagirinako buyinza nga tetukyamuwuliza nga batabuddwa ku ngeri y'okuddamu okuliziganyamu n'omuntu waabwe bawalirizibwa okusindika obubaka ku nnamba ya mukama we gye yali yabawanga yakatuukayo kati boosi we twamulemerako ennyo nze nakunfaaminga oyo sigenda jjirwa kuba video mwagire eri ku international level ntandise bwenti baana bawala ne baana balenzi abagenda mu nsi z'ebulaaya okuba ekyeyo naddala abagenda mu Arab countries ng'ogyeko Dubai n'ensi ezisigadde zonna zisala kwekenneenya nnyo omulimu guno oyinza okulaba nga batwala ekibinja ky'abaana nga300 oba 400 naye bambi mubeeramu abaana abobuwala nga 10 oba 15 nga tebamanyi nti be batageti abatagenda kudda bakikola batya okubabuzaabuza mu butategeera batwala gurupu y'abaana nga 13 oba 2 oba 100 naye ku baana 150 kuliko abaana 5 oba 10 tebagenda kudda kubanga babadde match ey'abantu abaagala body organism mu nsi ze balagamu era abaana bali batebamanyi bambi wabula bategeera nti eyaabwe nga bategeera nti ensi ebagagidde kwe kutandika okubanga banaatera okumalayo contract oba nga tebannamalayo contract ne batandika okubayisa mu ngeri etategerekeka ne bamaliriza nga bafiiridde obulamu bwabwe ebyokulabirako bingi nnyo abaana bangi bafudde batakomyewo waka famire zo tezima gye bali ekintu kino bakikola batya bwe mulaba tutte abaana 152 mwe temufaayo abalamu kasa tuli bangi naye nga mwabe 152 mulimu abaana nga 10 oba 8 oba 5 ye target gyegenda okavalinga bano bonna expenses abo na buli kimu mujjukire buli mwana oyo gwe bajja mu body organ emu eri equivalent ku $200 bwe bukadde almost 7 kati kubyamu abaana 8 target abagidde mu baana 3 zino kampuni eziri e Uganda wepone kampuni eziri eri Mbuwalabo ziba zikoze sente nyingi nnyo wetwogerera lwayo kitegeerezebwa nti mu Uganda abantu abatunda body organs olunaku bakunganya akakadde ka $1 kamu bwe buwumbi 3 mu obukadde 5 plus nkiddamu mu Uganda okutunda ebiwowoolo emitima n'ensigo buli lunaku kigambwa nti bizinensi eyo eyingiza akakadde kamu $1 bwe buwumbi 3 mu obukadde 5 plus olunaku lumu naye nga ani ali mu bizinensi eyo bizinensi eno bagikwatagana bata bizinensi eno erimu first family ngera first family agirimu ng'omukulu director ye mukulu gwata Audrey Lwaboogo bawa Natasha mulimu ba in-laws ba Lwaboogo mulimu ba OC ne ba DPC mulimu abanene mu Ministry of Health mulimu ba doctors malwaliro agasinga obungi mu Uganda waliwo ebuzizaako lwaki omuntu bw'afa ng'afudde bibye era still police mulina gitwalira omuliro n'okukimumulamu n'egutwala bekola postmortem mu kukola postmortem omuntu bagenda omubadiza nga bamusaze bwe bata bamusaze kumugyamu guno omutwe bamusala okuva wano mu kifo bati ne bamuwabuliza mpaka eno wansi buli kimu ekyetaagisa okutwala ne bakitwala mujjukire abasoma science bagamba nti omuntu newankubadde aba afudde kimutwalira essaawa endala eziwera essaawa ndowooza eziwera essaawa nga oba 28 oba 27 omuntu ono nga tannafa ebintu ebimu eby'omunda nga tebinnafa bikyali biramu bisobola okukola nga basobola obbiza okusa yensonga lwaki immediate omuntu olufa poliisi ereeta amaanyi n'etwala omulambo ogwo kubanga kyebaagalamu baagalamu ensigo baagalamu omutima baagalamu amawowoolo gobanga oyagala postmortem
kiki ekikutwazisa kubanga kino kiri mu Uganda yonna naye nga mujjukire mu kusoma amateeka kimenya amateeka tinjala bajjukiza mujjukira otatandika okukola programu zino Parliament netandika okugamba tugenda kuyisa etteeka erikwatagana ku body organs nga kikakata ku ddwale wa gavumenti yaddemba okujjamu omuntu ebiwowolo bye oba ekibumba kino ekitwala nga tebalina bwebuuzizaako olwo nga tumaze obba kuba ku nsoloboto abantu bategedde nti ekintu kye bakola kikyamu nnyo okubba body organs z'abantu era etteeka ani yalireeta etteeka eyalireeta ye Odrek Lwabwogo ng'ayita mu musanji munne wa musajja munne kati akola ng'ayita musanji munne ne eyita Anthony Jero gwe bayita Kiriwa Kiwanuka nga bakolagana ne Odrun Karugire oba Odrun Karugire kati ne yawasa muwala wa Museveni kati Odrun Karugire ne Kiriwa Kiwanuka ono Odrek Lwabwogo yabakolera package n'abagamba kati muwandikire netteeka lifuuke etteeka mu litwale mu Parliament bali discussingeko nga kimaze obbakwata mujjukira mu nsi ezaakulalakulala omuntu ne bwaba afudde lwaki aleka awandiisa ekiramu nti bwenfanga ekibumba kyange omutima n'ensigo birina gabyo bantu abo ababyetaaga kyetuyita donation oba donating mu Uganda ekyo tekiriiwo gwe bwofa kati bano abantu waliwo ebuuzizaako kiri kye mbagambye nti omuntu bwafa waki poliisi ejja n'etwala omulambo n'ekuba n'amasasi bizinesi egenda mu maaso DPC bali mu bizinesi OC bali mu business badokita bali mu business State House eri mu business kati ntandise bwente omwana ne bwafira ku kyeyo polisi yo ku kisaawe ekola buli kimwe kisoboka n'okola nti omulambo ogutuuka bamwe ne baguziika nga family tegukebedde kubanga kiri mu order okuva mu State House order eweriye Odrek Lwabwogo omulambo ogutuuka ku kisaawe tegulina kuvaawo kuyina kugenda direct kuguziika kubanga tebaagala kukebera kubanga sente wezi imagine omulambo gumu oba omwana omu kati kino bakikola bati basooka ne batandika business eno yatandika mpola ne batandika okujja ku baana ba street nga bakwata ekiro babatwala ng'abasaddaka bajjamu ensigo ebibumba ne bamala ku street ba street kiri bona bavanga ekalamoja n'abaana bavanga mu Buganda mukyala abaana abangi ku ba street kiri tebakyaliko ne bajja ku balalu abalalu bali mu categories bbiri waliwo abeefuula abalalu bambega ba gavumenti abo we bali naye abalalu abasinga obungi banoonye buli kibuga kyonna we baali tebakyaliwo babakwata dda babasalaasalamu ne babasalamu ebibuma ne babitwala n'amawolo babitunda ne bavaawo ne bagenda ku buli muntu yenna agudde ku accident with immediate effect accident olugwa kasita mu kapolisi ono waguddewo accident poliisi batwala kipayopayo buli gwe bayingiza mu mbeera gye bayingiza mu ddwaliro nga woodi batuusizaawo abamu babattana bussi era olwokumala okubatta ng'abajja mu bintu byabwe babateekawo bizinesi weeri era etambula bulungi nnyo kubanga bakikola bakimanyi kati bavudde awo ne bagamba tulina kukola tutya ne baga kati tulina okuba nga abantu batubatwalira ddala gye birina okusibuka gye balina okubeera ne babatwala kati basitula muntu mulamba nga bamutwala bamukola kye baagala bafuna ssente mbagambye omwana omu afiira ku kyeyo ng'afiirire mu bintu bino eby'ekisulo bamujjako bamufunamu emitwalo 2 egya dola bwe bukadde almost 7 kati jjukira companies bazitadde ne mu byalo zaatuuseeyo nkiddamu companies zitwala abaana ogenda okukola n'ebyalo zaatuuseeyo naye ziri mu Buganda wokka mpozi ne Busoga zitandise okwambukayo kati zino company ekizireeta kuno oba ekizireeta nekizikozesa gwewuunye lwaki company zino ne bwe tukuba endulu nti abaana babandi bafiira mu biyumba abaana abandi tebasasula teryanyiga kubanga company z'abanene of course zikola buli mulungi nnyo okufunira abaana bano emirimu ne waliwo ekintu ekikusike ekyokuttiramu abaana abangi abaana bafunamu ssente naye ng'ekintu kino bizinesi ebadde etambulira ddala ebbanga ddene olw'ensonga nti be bali mu byebufuzi njala ombuli eno Parliament era tuddeko neeteesa ekintu kino kubanga Parliament era bano ebagirina babawasedde bakola ki ne basituka kati ngenze maaso ngamba buli ebintu bino nga bagambye nti ba DPC mwe bali ba OC mwe bali okwetoola eggwanga lyonna eno bizinesi bagibanye bulungi ng'etambula omukulu agikulira ye Odrek Lwabwogo n'abantu abalala mujjukire lwe bawatamala emirundi obutwa yali amaze okugwa mu lukwe luno ng'ebintu bino abyogedde tebagala bamugjewo n'awona era naye akyabaliko tannabata referral hospitals zonna mu Uganda zikimanyi bulungi nnyo nti guno mulimu gugenda mu maaso teryayogera ba police senior police officers bakimanyi bulungi nnyo teryayogera Minister of Health ekimanyi bulungi nnyo teryayogera
nenga banyina ffe ne baganda baffe wonna abafiire Bulaaya ebintu ebibatta tebitegerekeka olw'ensonga nti eno business egenda maaso. Eno business nga bwe yatandikira aba street kid nejja mbalalu nejja mu bantu ba accident aba boda era kyovula nti gwebuuze mu constitution tekikkirizibwa muntu kuba nti bw'abanga agudde ku accident kugibwa mu bintu bw'afudde. Postmortem bagikola bagijja ku kibumba ku mawoolo ku nsigo kuki kitegeeza ekigenda maaso mu Uganda kinene nnyo. Kati waliwo enjagala mu ntanyiro y'Osero Tabasira mutano wa Karekyezi ne family ye yonna mbabuulire ebintu bino era mbitegere bulungi. Ngenda sooka bazza ye mabega muwulire bulungi. Ekisookera ddala saagala Munnayuganda yeekubye emizimu egitali gya family ye era njagala muterere mu layini bulungi nnyo muwulirize bulungi mumpulirize ensonga zino. Gwagamba nti ebyobufuzi bikwatako nkulayira bigenda kukwatako economically ebyobufuzi bigenda kukwatako. One, wetwogerera ababbi bonna abali mu Uganda basinga obungi batandise okutunda ebintu byabwe. Genda ku bibanja ku Facebook ne ku mitimbagano egisinga obungi ku bayita marketplace. Ogenda sangako abampe bibano nga batunda ebintu byabwe, batunda amayumba, batunda amayumba, batunda amataka, batunda buli kimu. Nenga webuuza abitunda yabijja ludda wa. Tutandise bweti akatambi kali bwe kati. Muhoozi Kanyero pama manyi kuno ku video kwoli. Mwazanya ekibozibozi n'ekitawo Museveni ogende Rwanda ng'okosa ennyonyi y'eggwanga okubuzaabuza abantu batunda project yo. Nakugamba gwe tolinawo osobola kufuga Uganda bw'olikola otya. One, toli Munnayuganda. Two, teri muntu ayagala kufuga asobola kukola bikolobero ngatta abantu nga babutulugunya. Taliyo, tekisoboka. Wasituka n'ogenda e Rwanda okubuzaabuza Bannayuganda bo negotiate nze bagule boda nakibagambira that is impossible, tekisoboka. Kubanga ono akimanyi omwana muntu omukalu talina kintu kyasobola. Guli gwali muzannyo muteeketeke. Bwe bagiguddewo boda ne musala ne mugenda. Bantu bameka basasudde tiketi okuva ekigali okudda Uganda, basasudde Uganda okudda ekigali bameka. Boda nabagambye nti ebadde nzigule era ng'ebyamaguzi bitambula. Ebyamaguzi biriwa. Emmotoka ziva e Mombasa ne ziyingira Kampala ez'Rwanda ne ziyingiza amafuta na buli kimu. Naye Rwanda okuyingira Uganda okuyingira Rwanda kuli Rwanda liko borders 3 ezingira Rwanda. Nemo mmanyikeemu boda eyekatuna era gye babalaga boda ndala. Kati ye Kagame yasooka n'asiba abantu be tebafuluma tebayingira Uganda. Naffe abaagala okuyingira ne basigala nga bali awo tebabakkiriza. Okuyingira Rwanda ng'oli Munnayuganda buli munyalo tekwangona endagamuntu original ate endagamuntu zaabwe ziri mu system va ku eno eya Uganda. Nkunyonyola endagamuntu y'omu Rwanda bakwata bukwasi nini namba y'e Rwanda bagiteeka mu system neekulaga mu system ne ku Google ziyinza okuba nga kweziri. Kwata ya Uganda ogiteeke mu Google oba gisaakingeko bw'onoofuna details z'onfa ng'ate yabbanga lya myaka kumugiggwako bato kyali Munnayuganda. So oli bagenda kuzanya muzanyo gwa kuleeta mwana ono naye ng'akimanyi bulungi tekisoboka. Omuzanyo gwayise era bwe gwayise TV ki eyabadde okukavalinga abantu abadde bagenda e Rwanda yabadde NBS ani yabadde abuuza Kanole Mugisha. Buli lwa Kanole Mugisha ng'alina w'ayimiridde alina by'abuuza. Mumanye nti state ye staging ekintu kino okubalaga nti muhoozi wali tannakyagenda kusobola era tannakyagenda kukola kubanga eyo project egenda tamu. Gw'ogamba ogenda fuga Uganda ekisooka tune Munnayuganda kikisooka. Ekyokubiri teri muntu ayagala bukulembeze asobola kutulugunya bantu tekiriyo nga kitawo akikoze. Ekyokusatu kino njala mukitegeere information egyalina endaga bwe nti bw'olimala okubba nawe bali kubba. Nkidda bw'olimala okubba nawe bali kubba. Munnanga abasajja okuva mu 1986 baakozesa ensimbi za Uganda okuzimba eggwanga lya Rwanda ne bateekawo buli kintu kyonna ekyetaagisa okuba nga kyetaagisa mu bulamu bwa bulijjo ne bakiteekayo. Abantu bano nga badira ne ssente ekonomi ya Uganda baziteeka e Rwanda okuzimba naye mukimanyi bagamba okalyadda kaddadde ensekere envunyo girira mu kateko n'ekulinda mu kofini. Munnanga information gyenina sebo musajja oli tayagala basajja bano kuddayo ayagala basigale nabo bafiireyo emaali agikwata yonna ageddize kubanga ye mission ye. Sekawuka kaali kakulube okalaba okola ki okadduka. Eyalumu omusota bw'olaba omugwodduka ono omwami akimanyi bano abayeekera ebikola bakola mu Uganda basobola obbikola ewuwe. Kati njala bagamba ekitundisa abantu bano ebyokulwanyisa ebyobugaga bakimanyi tebakyalina wadde n'ensimbi n'embuisinzi bateekerwa zonna ziri seized property ziri seized
Kyokka tebasobola kukkiriza n'omuntu n'omu kuyingirayo. Mugende ku bibanja babaga nti babitunda. Essaazi no information gyefunye nti eyita General Salim Salakanda nako ne mu North ayagala kudduka ayinza okuba yadduseeyo. One, ya spendinga sente nyingi nnyo mu kugula ettaka lya Northern Uganda ng'ayagala teekayo estate n'okubbirako eri abantu bali. Afeirinze okufuna abaguzi abagula ettaka n'okudevelopinga kubanga n'abagwira baabiganye. Kino yafunye force okuva by indigenous Northern Ugandans abatandise okugenda against his business. Era olutalo olugenda okusuutuka emmanga engulu tumugenda dotegeera. Kitegeezeddwa nti omwami ono yadduseeyo era nategeezeddwa nti n'amaka ge oba ettaka liri eggaluga alitunda. Batandise okweggyako property zaabwe mpolampola kubanga bakimanyi. Essaawa yonna ekintu kyabika. Kati gwe Munnayuganda mu kifo ky'okudda okuwandiika ebbaluwa okukola buli kimu ekisoboka oli awo okonde maaso kiki kyoyagala. Abasajja bali ku pressure. Ekintu kiyidde bakolako kusindika busindisi muli wano. Nabo bakimanyi nti essaawa bagenda ffe tuganye okukola ekintu kino ekiri wano. Kimulabala kukola. Kati wetwogerera essaawa zino. Abantu bano buli alina ekintu kyonna tasobola kifunako kubanga babisiizi nga teri muntu asobola kufuna kintu Rwanda. Kati Kagame akimanyi bano bamafia tasobola bakkiriza kujja mu nsi ye. Golowooza lwaki singa yali abakkiriza okujja mu nsi ye? Bameka abandi bagenzi bali badde ne bekubisa ebifaananyi nga ne yali atutaya kapaleke ono Andrew Mwendo muli w'ebisiyaga kojja wa Muhoozi bwe yagendayo kyekyaddako bamugoba nga nabo gisibufungize bukyanga bamugoberwa dalezeeyo. Lwaki teyagenda na mutabani wa Muhoozi anti yamutegerera? Lwaki Muwenda oyo asirwala muli w'ebisiyaga teyagenda kuwerekera mutabani wa Muhoozi e Rwanda anti yamutegerera? Lwaki teyagenda? Kubanga akimanyi akasajja kabategeera bamafia babbi bamala okukola ne banyaga eggwanga Uganda bateeka e Rwanda n'omuyayi ne n'abizingako byonna yagitutte. Keri yalina ebisumuzo bya boda teri kuyingira. Ebyamaguzi ebiyingira ekirowoozo lwa saa 12 tulira nga ziyingira zitwala ebyamaguzi nga zimala okutikkula nga zikomawo. Balo bantu alangala bisimanyi tugenda kwaffe. Oyo eyita simanyi myuka Minister of Finance eyagamba simanyi bannayuganda temusooka muliddeko okugendera mwagamba ensalo bagigudde bannayuganda bagenda. Lwaki tebagenda? Kitegeeza muzanyira ku bwongo bw'abantu namwe mukimanyi oyo Bahati. During the COVID pandemic time, oyo Bahati yakwata $1 million nazisindika Rwanda ziyambe. The same applies to mwebaze. N'abala bangi basindika ssente Rwanda nga bannayuganda bali mu kufanjala byonna property bazitwala bazikwata. Kati njala babuulira tebabalimbanga nti waliwo enkolagana n'ensi eyo. Enkolagana ebawe eri batuzanya kannemu kanabiri kafumba mwanyi katakonko malanga jakanwa kwa lufumbo otya bulijjo kambale bale 10 wezi atalina bwongo tojja kutegeera nsonga zino. Kati ntandise video wano wennyini wenjagala bategeerera ati mutegere bulungi nnyo ebigenda maaso mu Uganda. Bannabyabufuzi mu Uganda, judicial system mu Uganda ne bannansi, shame upon you. Nkiddamu. Judicial system in Uganda, lawmakers and all Ugandans, we should shame ourselves because we failed to understand all these games all along. This gentleman, he doesn't even qualify to be or to lead Uganda. He doesn't qualify. The history says it all. Ntandise bwenti. Muga mwina parliament, mwina amateeka, mwina ba politicians kubanga bakimanyi bulungi nti omuntu amanyi okwogera oluzungu mubbi. Mukimanyi bulungi nti abantu abefuna tebamanyi amateeka bamanyi buli kimu babeera basiru. Kati bannayuganda mwenna abadde byofuzi since 1960s ne mulemu okuvayo kwogera ebintu bino ffe tubyogera ebitunoonyesa okwagala otutta. Njagala mweswaze mwekubireko mu ngalo olwokuba nti mwali mu nsi yammwe olukwe. Ntandise video. Yoseri tiba habulo tabasho mutano wakalekeza ensi yali tamuzeyizedde wano wendi mpuliriza bulungi kwata akakalamu kusomese. Mukulu waliko owa state research era mu government y'omugenzi Milton Obote wagikolamu government zombi bbiri wazikolamu. Amini wajja okuwamba naye okola mu government z'Obote ngani wakola mu government z'Obote nga Yoseri tiba habulwa lutabayisirwa njagala mukwata amanya gano mulye okuva mu 1996 jangu 1997 jangu 1997 omwami ono amanyage amatufu ye Yoseri tiba habulwa lutabayisirwa era agenda okusavinga nga state research agent. State research kati yekolanga ISO ne semwai
we yazalira muhozi Kanyiro gaba yamuzalira Kenya kuba gundi bwesoma gemanya kama tofu bwamala okulwanyisa bano bonna nga Yesu tibahabula tabasiro ntono akarecezi tutuuka mu kulwanyisa Amini Steve nga yeyo seri tibahabula tabayisirwa mutabani wa akarecezi tutuuka mu 1980 akyusa amanya yeyita Yoweri Museveni mumpulira bulungi nnyo olutalo lwa kinana lwonna alulwana nga Yoweri Museveni olwa kinana muwandike bulungi nnyo naye kuva mu 1995 okuyingira 7 nga yeyo seri tibahabula lutabayisirwa amala okuzoganya baamini bonna bobote bonna tuyingira olutalo lwa kinana nafuka Yoweri Museveni akunganya banne bonna bakola obuvuyo bwabwe bayingira ensiko balwana bakola obuyekera mu Buganda batta abantu bonna nga Yoweri Museveni tutuuka mu kalulu ka 2006 I think 9 yeah tutuuka mu kalulu ka 1996 if I'm not mistaken 1996 or May 1996 olwo akyusa erinnya yeteekako erinnya lya Kaguta first Yoseri tibahabula lutabayisirwa atuuka mu kalulu ka bonna ng'avudde mbiri ebyekiyekera ateekako erinnya lya Kaguta ye yali bba wa nnyina nga bamaze okuva eri ewabwe bamulesa akulidde mu Uganda yeteekako erinnya lya Kaguta afuna amannya ameka 3 gali aga Yoseri tibahabulwa lutabayisirwa agasudde olwafuusi oyo muntu omu asooka bw'amala okuwamba bwatuuka mu 9 ateekako eri Kaguta abantu babiri nzija tujja akyusiza constitution ye Yoweri Museveni Kaguta abyesereze eggwanga ye Yoweri Kaguta Museveni yewoze buli kimu kyonna ekyetaagisa ye Yoweri Kaguta Museveni tutuuka Kyagulanyi avaayo nga tanavaayo constitution ya Uganda agikyusa nga bw'ayagala Yoweri Kaguta Museveni kimenya mateeka tutuuka mu buli kimu kyonna kyakola kikola akoze ne constitution 1995 ye Yoweri Kaguta Museveni ng'akikola mu bumenyi bw'amateeka bannamateeka bonna tekuli ayogera tekuli member wa parliament ayogera tekuli munabya bufuzi yenna ayogera tutuuka wano mu 2020 munange ng'ampika omusajja nti amanya g'amatuufu gwe Yoseri tibahabula tabayisirwa nga tumugamba twagala empapula kuwasomera nga gaya akalambira tazirina nga gaya yocha Makerere University nga gaya yefuula ekirala kimulya tugende Tanzania teri empapula teyasoma tusindikiza omusajja leeta qualification ezo tazirina abagezi nga bamugamba nno oyo muyaye kakutteko bw'oba oyina empapula zolina nga ziri mmanya ga Yoseri gizijjeeyo omuyaye kiyakola nga ajjayo nga agenda nga nti nkyusiza amanya nze Yoweri tibahabulwa abantu bafuuse oyo afuuse wakumeka wakusatu oli yasooka Yoseri tibahabulwa lutabayisirwa mu 8 amaze okuwangula mu 9 ateekako eri Kaguta nafuuka eri okuva mu 1995 yefudde ye Yoweri ye Yoseri tibahabulwa lutabayisirwa tutuuka mu kulwana mu 8 afuuka Yoweri Museveni tutuuka mu 9 ateekako eri Kaguta abantu 3 akoze obuvyo bonna bali abantu bameka 3 tutuuka mu 20 Kyagulanyi ajja tupika omuyayi twagala amanya g'amatuufu ngamuga muzeeyo manyi oba ira kapapula ka P2B oba ka Nassale oba ka Mujiji kaleete abayayi bataamye ng'asooka asirikawo kati kumbe nabano bonna ababbi abamugirako nga bazze bakamuwa fridge nze Uganda nga batandika Sejjusa yasooka mbu simanyize Sejjusa n'agenda mu kooti n'akyusa amannya bitandikiriza tuba tuli awo muntu naye agenze akyusiza amanya ekyo bakikola kubanga bamanyi waliwo omukulu ogubalaga nti si bannayuganda tebatokedda kubeera mu Uganda wadde okweriranya Uganda
baze batandise okukyusa amanya bakyusa amanya weebuuza amanya bakyusa gaaki kubanga bakimanyi waliwo abatandise okwanalizinga ensonga okuva ku baana babulijjo be basasula fe point blank tekuli producer tekuli editor ensonga tuzogera nga bwetuzogera tetwagala kumanya tupampinga yoseeri mugamba gwe yoseeri tibahabulwa utabayisirwa mutabani wa Kalekezi agagambo 7 gonna gakiyaye biri gomu Kyagulanyi ajja tupika omuyaye tumupika omuyaye tumugaleta qualifications beba bitinkula omuyaye nga tava nga tagama nti ye tibahabulwa wafuka tibahabulwa kati wawa ne wali film mu 7 nakugamba nebone sige enfufu nebone sige gerenge jajja tugenda kuwabira ne family yo lwaki bazukulu waffe bajja kuwabira family yo temugenda kutwala kintu na kimu Uganda kambere kiriya nnyo ku nsonga eno temulina kebere toyi kebere engatto era gwe Janet nkusaasidde mama asasine nawe amanya go sigwe Janet gwe eriyo gwe Janet negerige wetuma mu Janet gwe kemba bazi nawe tetumanyi uvona budo nenjitawo tetumanyi nenyoka tetumanyi nawe olika kundika nakakyusa amanya munange omwami wamalo kyusa amanya abantu bana twagala kubuuza okuva mu 1955 ono musajja yani mu kinanda abantu ani atabana Uganda afuze gwanga ani alifuga era alifuga ngani tugenze maso tugenze ko kwanjula mu mateeka tulina kye tuyita kanti banyonyole bulungi mu mateeka tulina ekintu bakiyita bati mukiwulire bulungi mu mateeka tulina kye tuyita name court deed bw'oba oyagala kukyusa amanya olina okugenda mu kooti n'okyusa amanya kooti n'ekubuuza ensonga n'oziwayo n'olwokukyusa amanya yoseeri tibahabulwa utabayisirwa mutabani wa Kalekezi okuva mu 1955 okutuuka mu 1980 kooti ya jjajjaawo kijje wagendamu yakuwa amanya ogajja ku yoseeri tibahabulwa utabayisirwa ofuuke Yoweri Museveni kooti ki kubanga court deed name teriwo that means tugenda basiba ezo simanya kamwesi simanyi zino zimisitiru simanyi zino zemuzimbe simezi zani zino akashia molo bigenda sigala wano ngati wali kyemututeko ezo na apartment zemuzimbe na mugongo era bana Uganda mbagamba mubere bagumunga asula kutaka buli kimu kye babye tugenda kifuna era yoseri obadde obuzabuza nga afukana mbu tewali asobola kuwabira tugenda kuwabira njagadde kubagula maaso bannabya bufuzi bamembe ba parliament n'abaliwo mwenna mwali ludda omwami ono ng'akola ebintu bino tugenze mu maaso nkuddiza yekkebabega okuva mu 1955 omwami ono yeyo seri tibahabulwa lutabayisirwa bwetuuka mu kinana ye Yoweri Museveni alwana wangula tugenda mu kalulu ka bonna tuvudde byekiyekera atekako eryakakuta oyo akyuka afuze eggwanga akyusiza constitution naye nga si munnauganda neggwanga terimumanyi kati olwaleero mu 2021 ng'afuuka yafuuka Yoweri tibahabulwa Museveni kaguta era nga ne commission emunominatinga nga Yoweri tibahabulwa Museveni kaguta simba wakati awo oli okuva mu 1955 okutuuka mu 2021 yani era by international governing bodies, World Bank and world leaders, you have been facilitating a person who is not known because he is not a true Ugandan. He's a foreigner, he's a refugee. This guy, he had changed his name more than 3 times because he's not known. Right now, he's known as Yoweri Tibahabulwa Museveni Kaguta. Remember, since 1950s, and his original document states that he is called Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa, and he was working as a state research agent. In 1980, he waged a war against the previous regime. He nicknamed himself as
Yoweri Museveni. Then later on, he changed from Yoweri Museveni to Yoweri Museveni Kaguta. Then in 2001, he also changed from Yoweri Kaguta Museveni to Yoweri Tibahabulwa Museveni Kaguta. So, if I may ask, the world governing bodies, including IMF, World Bank, all international governments, including the British government, the American government, the European Union, and the African Union, who is this guy who has been ruling Uganda all along for 36 years? Kino kyembagamba. Bwe tugenda mu kkooti okuwabira abasajja bano, Bank of World Bank temutubanja wadde n'ekikumi, IMF temutubanja wadde n'ekikumi, kebere China temutubanja. Sente mugenda zibanja Museveni gwe mumanyi kubanga talina wamanyikiddwa. Okuba kuli ekintu kino mukitegere bulungi nnyo. Essaawa zino we twogerera, ebiwandiiko bye byonna worldwide bamumanyi nti ye Yoweri Kaguta Museveni, so si Yoweri Tibahabulwa Museveni Kaguta. Mu embassy za Uganda zonna n'ebitongole bya gavumenti, omwami ono okumanya nti ali irigo mu Uganda oba ali irigale mu Uganda, portrait bye bifaananyi byemukulembeze ebibeera mu office. Amanya gali ge yasooka okukozesa galiko signature yaago. Nakati ono bw'afuuka Yoweri Tibahabulwa aba alina okuba nga alina signature endala nga n'ebifaananyi biriko amannya malala. Embassy za Uganda zonna ebifaananyi byakyuka. Signature zaasayininga ku mpapula z'eggwanga zaava mu Yoweri Kaguta Museveni ne zifuuka Tibahabulwa. Kitegeeza n'abatufuga temubamanyi. Sente zebabba eggwanga bazibba kubanga bano bamafiya tebalina kye batu. Please mutegeere munnabyabufuzi mu Uganda agenda bagamba bintu bino. Kabeere Kadaga, kabeere Olanya, kabeera teri agenda bibaga kuba tembimanyi. Kati wano embagambira temuleka na bana abantu. Kubanga bana abantu ono omusajja atufuze ng'atufugira mu bintu by'ekiyaayi. Kubanga nakati saazi njala bagamba empapula za sayininga ngani. Empapula za sayininga ngani. As who? Since 1950 is known as Yoweri Tibahabulwa Tabasiwa. 1980s, he known as Museveni, Yoweri Museveni. Coming 1996, he changed to Yoweri Museveni Kaguta. 2021, he changed to Yoweri Tibahabulwa Museveni Kaguta. But remember, this gentleman has been signing all Ugandan documents illegally. Kati sebo lijowe buzabuza mbusimanyi wefuula mbusimanyi toli munda Uganda se bannamateeka mwenna ne bapaliya ne badya babufuzi temutegana bwe tuba tugenze mu mateeka nga gavumenti ekyuse Uganda tebanjiwadde n'ekikumi neki sente ezisayiningako se munda Uganda n'amanya tetugamanyi mmanyi kuno Museveni kuuli ondaba deeti zonna sente zitubanjibwa Uganda tetubanjibwadde n'ekikumi neki munoonye omuntu wamwe eyabasayiningira ku mpapula n'amuwa ssente ffe tetumumanyi kubanga si munna Uganda. Njala kubuuza Uganda yasooka kufugibwa Sir Edward Muteesa. Mwali muwuliddeko nti si munna Uganda? Ng'oggyeko kuba kabaka yalina ebyobugagga bye. Tugenze ku mugenzi Milton Obote ekyobugagga kyokka kye yasigaza ekintu kimu Uganda House ate yali pate building. Tugenze ku Balutwa talina ddettaka ku Kusite Square wadde kukwa. Tugenze ku Late Idi Amin Dada mukazi we yagamba tumule twale kunamuga sigenda kutwala sente za ggwanga yafa mwavu. Talina deporte mu Kampala. Naye weewuunya ono agamba mbu intellectual ne ba intellectual abaliwo since 1950s tekuli asobola ku addressinga issue zino. Babbye eggwanga balimazeewo. Balibanga baani tebakulya ssente kati eno video olwana nkimanyi Museveni ekyaya amulemye okunywa. Nkimanyi nekyaya akulemye okunywa kuuli kuno ne mukazi omukanula amaaso ng'enteesa lereerwe. Kati mukulu onaine enkofu wano mu mutwe alinga akabizi kabitanga eyita mabirizi mbu yasoma mateeka. Sebo
ebintu byekisubi ogenda wabira sime wabirono wachi to finding out omuntu gwokolera amanya ge yani sagala mu Uganda demu kwevuma ne mu Uganda muno era mwekube oba oli mu America oba oli luddawa please tubere ne cause emu kubere wa enale muzukuka kino kigeye kiri atabala kikira nasigadde waka omusajja simu na Uganda family simu na Uganda yesongola kibazi bakyusa amanya okitegera kino kibabula eno government bwechuka tebagenda sigaza adine kintu neki kubanga bina mbucha mujjukira nti waliwo munansi constitution ya Uganda ekuwolukusa okuwabira Museveni ng'omuntu nti simu na Uganda era yawabira Kaunda owa Zambia nti simu nansi yawa mu UN finding out nebuza Kaunda obujulizi bw'obulaga nti muntu wa Zambia bwamubula Kaunda nebamujja mu kulembeze muna Uganda ali mu diaspora muna Uganda ali waka osobola okuwabira yoseti bahabula tabasima mutono wakalekezi due to the differences ofunye simu na Uganda ona asobola okuvaako World Bank bate tubanja MYM fatatu banja America tetubanja Bungereza tetubanja ne China tetubanja kubanga sente baziwa muntu mukyamu kiringa bono okola era ngo osindika sente ndo wandika era sente nezigende walaba ku mobile money oba ku electronic money wire transfer oba no zisindike wono osindika message negende wa chamu 7 bwati with wrong message mu 7 wrong message yagenda we yawaba nejja mu Uganda tebakulya sente kunwe kunya omusajja tetu referral hospitals onanfu engudo nfu teri munansa asobola kutaba nansi na kutulugunyanga okutulungi ogwira mu Uganda tekisoboka okujja nga bamutulira nga bamuzaala sebo nkiddamu IMF Bank of World Bank simanyi baani sente zonna ze bawa Uganda nkiddamu banamateeka bali Uganda mugende mukifinding out mukijja kunze omuntu atufuga simu na Uganda yakakyusa amanya emirundi ena nenga tegaina we gali recorded kuba tamanyikiddwa kati ani afuga Uganda era agifuga ngani era sente abadaze ulangani constitution ya Uganda gikyusiza ngani no down not anko kwa muna Uganda mu origino ne mwevuma ne kumba mwevumira ku kintu ekitali imwe kitotasola ndo ngomusajja simu na Uganda ngirati wali muna wateka sobola kuvayo bona abali watu wanasema kuogera nsonga zino tojja mbisa ku TV ya Uganda bali ya Uganda be kubanga tebajja bba ku mboko babatte fe tujja byogera kati encha kinzo okumpaliriza okudda kansoke mala okudda mu eno information sawo mukulu twagala kuba mu 15 olete name court deed muwakyusiza amanya gano gonna ne sente za Uganda zobaddo sayininga buli kimu kyonna olete wano tugenda kusiba n'ebigere bikunyoke n'omulambo tujja kusiba mbuza ba ambassador bonna muri mu nsize mulimu ebifaananyi ne sayini ezisayininga ku papula za Uganda anazi sayininga ngani sayini ino kubeerako Yoweri tibahabulwa kuliko Yoweri Kaguta Museveni portrait izo naziliko Yoweri Kaguta Museveni kyokka yalayira n'okumuwandiisa bamuwandiisanga Yoweri tibahabulwa Museveni Kaguta brain is a monkey teri munda byabufuzi asobola kwogera kigambo kino teri munda byabufuzi asobola kwogera kintu kigambo kino Ugandans are suffering worldwide. The man is spending a lot of money by deploying spies across the world to silence Ugandans. And other Ugandans, they keep silent because they fear to talk. Remember, when you fear to talk, you die. When you talk, you die. So it's better you speak as you save your nation. This man is not a Ugandan. And his entire family, they are not Ugandans. Including this man called Sam Kutesa, it's a mafia. Ask why this gentleman was caught red-handed with a bribe of $1 million US. Why is it that he's not somewhere in a prison? Ask yourself, Sam Kutesa.
He was assigned by Museveni to go and represent him in the United Nations as the chairman of the United Nations. But he was given $1 million in cash as a bribe for some missions in the UN. He took $500,000 himself, and he gave $5,000 to Museveni as a bribe. But the person who gave him that money is a Chinese national. He was jailed and is still in jail right now. But some courts are still moving because for us, we see it as an easy situation, no problem, because we know these people are thieves. We can't talk about thieves. Ntidam. Samo kutesa musajja munyarwanda. Omubbi abye gwango dimarawo. Bemba mwagala okumanya nti ensi efuga bagwira ababbi. Oyo kutesa Museveni yamusindi yamwandikira ebbaluwa n'agira mu mulimu UN. Nga yisente wa UN. Omuchina n'akwata akakadde ka $1 n'akawasa mu kutesa nga balina dirize bagenda okukola mu Uganda. Omwali n'okuzimba ekibuga ky'Abachina mu bizinga by'esese. Samo kutesa n'asigazako emitwalo 5 najwa Yesu tibahabula tabasika mutano wakali kizinga enguzi. UA America n'ekimanya, America bw'ekimanya ne China n'ekimanya, omuchina ne bamukwata. Ne bamuziwa bwekera mu sinu yakagitamanyiddwa kafufu. Ono bwe yadduka mu America yadda mu Uganda nga atuula. Teri yamukwatako. Ne tasobola kulinnya mu America kubanga America suspect ne exhibit number what? Sikyajjukira na code yezo. Osamu kutesa exhibit number be bantu abasajja batulina ababbi. Twate bulusa. Abantu mugenda tandika okulaba ensentufu bweri. Kino kibagambye. Teba muntu yenna akumanyira kubanga njala bategeza. Ne data yenna origino okuva Uganda yafuna independence ali mu migration yenna ya deletingibwa. Nchiddamu. Data wabana Uganda yenna okuva Uganda yafuna independence akwatagana ne migration. Yoseri tiba habalo tabashiwa mtanu wakana kizisi ya leta data bamushimura. Yensonga lwaki bage mufune passport yempya eza East Africa kubanga mbuziri jeno buli mbate sobola kujja nefuna passport ndegera mwejjeke ya mu ya Uganda. Yensonga lwaki endaga muntu ya myaka 10 kyekigenda okudda after myaka 10 kubanga bayingiza. They are pumping they are refugees into Uganda. No sanga muna Uganda nze sisobola kulanda muna Uganda muna kubachi manyi. We are all Ugandans because a person who was born in Uganda is a Ugandan. Sisobola kulanda muntu era mbalabanga mystical ne bunayo bale mukola kutya. Ekizibu kiri ekintu eki Yoseri tiba habula tabayisiwa mutabani wakale kizibu kya Uganda mu abasigadde. Mulinga masanyalaze. Amasanyalaze bagava ko balubu tekola. Kati Yoseri ge masanyalaze betugajja ko balubu sobola no jijjamu. Bwegenda okwata ministry kinga kulika masanyalaze gajja kukuba. Nebo gava ku ministry sobola gisumula ne bwaya ziteka mu kamwanozia. Kati sazi no kitino kujjako masanyalaze gano tugajjako bana basigadde bonna tugenda kukwata bakwate bajja kuba nabo baddusi n'okudduka nga bivudde namu. Teri awagira Museveni nga simubbi taliyo. Nobody supports Museveni who is not corrupt. Either all corrupt officials and public figures who are dealing in black business, they are the ones supporting Museveni. Because corruption is the order of the day in Uganda. If you want smart business in Uganda, you can't get that business because the end of the day, if you don't give bribe to someone, you can't do business in Uganda. Nobody. Nowhere you can do business in Uganda if you're not corrupt. So kati kyebagamba buli muntu ali eyo gula amaaso obitegere. Bubato ina budde bogena bitegera. Mbabulide bwada history okuva mu 1995. Ani atufuga. Era ensimbi za Uganda badazisayininga ngani baluya mu gula amaaso. Batugamba mu Uganda atekedde okusasula million 2 nsasula zaki. Nazisayiningako. Abadaziba ye mu Uganda nzisayininga nzisasula ngani. Muna Uganda otekedde okusasula million 2 okusasula ebbanja. Ndisasule ngani abadazisayininga yani. Era mu abatandika kagamba akaganja ani afuga eggwanga lino mwali batuufu. Era mbatumiddeko. Eyatandika kagamba ani afuga eggwanga lino kajjambo. Ekitegeeza mwali kempe ngazibagamba mubuuza ani afuga eggwanga lino. Kubanga balina kawo mentality. Tebalina kye basobola kukola ne kigenda mu maaso.
So tomorrow nyinza okudda ne information ekwata ku ssomero lya SMAC. If not so njabategeeza ndabasiwaakudde enkya ninga mbategeezezza. So no mukama 13 ampera tusinkane any day, either tomorrow or any other day. Nenga na information yaro bawa egenda batisa. Mugenda kutya ensi. No rensonga eyo mukama 13 ampera. Nenga mwenna abalwana ku social media bambi mulwane mugezeeko okulaba nga mulaga ensi Uganda nga buyimiridde. Mugende ku Twitter, mugende ku WhatsApp, mugende bulwamu. Njalo tumira ku bantu mwenna abakola ku social media ku renchuka choka bambi mwebali nnyo mwebalire ddala. Mwebale kola mulimu ogwo temujjanga okwo. Buli akola ina ku social media please mukole omulimu ogwo. Ebintu by'okuyomba ebyokulwanagana okujjako nga muzanya tribe muzanya divide and rule cards am 7. If not so omulabe wa folk Museveni kastavaako bwati kiba kiwedde bisigadde byonna bijja kwesotinga out. Buno bwonna simanyi divide and rule simanyi byonna bijja genda ekintu kiryaki. Na yoyo muhozi Kanyirupama tategana kugamba mbu alina wagenda okwesiba simanyi okumulonda totegana. Kakwenza kiwamukoze kimala nabala kimala tukoye. Mukaba bakumbe mwana.